kukwanin trula. Kuwala vuna ye tosimula. Baby tosimula. Kankuwela vuna ye tojajamia. Tosimula, nkuwala vuna yenge lato jisima. Zasa Viola na chitende okuva mu Sabula record label mpya yawe chikwasaganya sound cover anda Sabula ligiba wakwecho embera bajikwasaganya bulungi nyo kulabanga nabo muziki guno muziki gwe Uganda baguteka ku level yenyine nyine so wewe akayimba bakaita tosimula okuva Viola na chitende kayimba kakoze bulungi nyo akayimba kajja mu mbera yaleka abantu bonanga bakyebuza ebibuzo dala fa abantu abawo obudde music abantu basinga kuba atu obudde music kulanga wotunulia producer Digi Bawa anonga ye musajja ali maliga wa mwana mulenzi mwana muwalona Viola na chitende talent yeno ya Viola akola production ya kabi production yali one of a kind amanyi bada Uganda tugenze nyo mu mbere yokubanga twagala nye kidongo twagala kidongo ekivuga echo anaye mu mulundi guno Digi Bawa kye yakola ekyenja wonti yajja ne ebidongo ebitambulira wansi nga bitambula mu mbere ewoomu okuwulira mumatwe abantu abasinga abaagala nnyo some live music mutegere kintu kye njogerako nti owuli olimba luno olwa mwana muwala Viola na chitende nti lwajjira mu mbeera omu yalirowoozezza kuba olunaku olumu nafunako interview ne mwana muwala dasa Viola na chitende ne mubuuza olimba luno nga bamaze okubanga bagamba nti mumaze okubeera mu studio ne Digi Bawa walaba nga bagambye nti yono final output wawulira otya gwe ng'omuyimbi kubanga music nga bembagambye nti abantu bawadde nnyo obudde okubeera nti ebidongo bino bitwala nnyo abantu era olaba nti productions ezisinga ezifulumya omwaka guno ne ba producers abamu kuboogeddwako okuba nti bakozewako wakabi kye basinze okubanga bafaako kwe kubanga bakola ebidongo ebyo ebibuukira mu matu g'abantu abantu bagadde nnyo ekidongo ekyo embeera y'ekidongo gyezzeemu nti abantu bakyafa kati nako biki by'oyimbye nga wolaba nsobola okuba ku example nga Didi Dadada okitegeera Apass nti olimba luze ne lukola bulungi nnyo omwaka guno naye ojja genda okufinding out nti ekisinga okuba abantu okusinga okuba ekisinza okubanga kireeta abantu okwagala oluyimba luno kitambulidde nnyo ku ngeri production w'oluyimba luno bwe yatambula so weyo akyeŋŋamba nti side ya Digi Bawa yakola ekintu ekyenjawulo ennyo n'abeera ng'alese oluyimba luno mu mbeere yakabi production wise then n'abantu ne balireceivinga bulungi nnyo abantu baagadde oluyimba luno yonna gye tuyise we tuze mu requests abantu baadde batusaba nnyo oluyimba luno so Viola na chitende ndaba nga 2019 olinawo olugendo olulungi ddala olinawo olugendo olulungi so feera batadde ne project empya nga tumalako omwaka guno bagitadde awo emabega awo nga tuyingira December project naye etambudde bulungi nnyo anifa project yama bagita Nyweza guli na toyuga Mwana na toyuga Nange gweni na sisula Uwa kurange wanjawa Nyweza guli na toyuga Mwana na toyuga Nange gweni na sisula Uwa kurange wanjawa Maina project mpya still na yeo itambude mlamo kwa kabye nyo Egena kubye kula bulungi nyo Nenga era still Choino kubango ukula Bawa Kulemeza omwana no kumulamo kula banti tayingira munnyo excitement oma excitement eso okujja ko nnyo abantu and reason yendala jenji tayinza kubaawo nga mbalekedde nti bawo okubeera nti akyalinamu omukono mu kuba nti awandiika waka waka w'omwana ono alina production mu waka w'omwana ono adirecting za video zonna zonna bawo akyakiwadde obudde so ndaba nga webabeera nga bakyakitambuza ye bati waliwo omulamu agwa Viola na chitende okubeera omuyimbi owakabi 2019 ngera kubaswitchinga ku muyimbi omulala mukantukeka mu segment yembendese that's about